Enjegeno egudde ku kyalo kya Njovu ng'omukyala tegerekesenga na Kibira Silivia yasangiddwa ng'attiddwa olw'omulambo gwe ne gusuulibwa ku muliraano okumpi n'amakaage. Bawo omugenzi nga Yesekano wa Kizito annyonnyodde nti yayawukanye ne mukyala we ku ssaawa nga nnya ez'ekiro n'amuleka mu buduuka ye n'adda awaka. Ayongeddeko nti bwe zaaweze ssaawa musanvu ez'ekiro omwana w'emyezi omukaaga gwe yalesa awaka n'akaaba nnyo ekyamuwaliriza okugenda okunoonya mukyala we gye yamulese. Ssaawa nnya ne nvaayo ku luguudo ne nzija ewaka ndaba abaana nga bwe bali ne ngamba ono ayinza okuba nga taliiwo engeri gye mpulira ebidongodongo bino omanye abadde abyagala nnyo ne ngamba ayinza okuba taliiwo ne ŋŋenda natuuse waka ne mbuuza abaana maama wamwe atuuseeko waka ne baŋŋamba nti azze n'ayonsa omwana naye azzeeyo ne mbagamba simusanze nga nzija ne baŋŋamba awo tetumanyi kati kweze nnya nze neebakamu naye omutima ne gunnuma ng'omwana akaaba ne nzirayo ku luguudo nagenze okuddayo olwo ng'essaawa ziweze mmeka musanvu muno nengezaako njagala okkuba ku ssimu ng'ate essimu nenzijjukira nteyinaki muliro naye nga nadde njikubakokko. Ono akakasizza nti mukyala w'abadde mudigize nga wakadda kiro wabula bw'agezaako okumugambako ng'omusajja awaka nga yeekyo acwana nga mbeera n'abaana nti obudde wabaddewo lwe buyitirira nengezaako okwagala okukangazaamu ne mugamba nti waayi nange tugenda kunfuga mu budde obwo ate nze nkugulira ate gwe yandiggulidde nze ng'omusajja ne mugamba nedda ekintu ekyo si kituufu kati ye ng'alaba ate kimujja mu muudu ye oba mukyankalanyizza. Omu ku baana b'awaka annyonnyodde nti nnyina yakomyewo ekiro n'ayonsa omwana kyokka bwe yamaze n'addayo ku luguudo olwo kitaabwe n'abalagira obutamuggulira ng'akomyewo. Nansubuga beti nga mulamu w'omugenzi annyonnyodde nti mukamwa nnyinaabwe obutambuze bubadde bwamusukka nga bba abaana bamusanza mu bbaala. Mukadde Olivia Nora Nakuya ow'omuliraano akakasizza nti yawulidde pikipiki n'akavuvungano mu kiro kyokka n'addawo ne yeebaka nga ku makya abazzukulu be bamubuulidde nti muliraana baamusse. Ate twamaze wali omukolo ate abo aboogera baki nenziramu ne neebaka. Naye siina ekirala kyenna. Ssentebe w'ekyalo kino Yowaana Maria Musoke agamba nti ekyalo kye kiri mu kutya olw'ebikolwa eby'ettemu ebyeyongedde kyokka n'asaba n'abakyala okudda waka nga bukyali. Ate abakulembeze abalala wamu n'abatuuze nabo baliko bye boogedde ku ttemu erisusse mu kitundu. Ddewo ekyanjuvu ku mukyala Seeka evudde nze mu ndowooza yange ku butabanguko mu maka abakyala butawuliriza babba nga wabaayo ekinyumu tasobola kuwuliriza mwami we ntogenda abakyala basuddewo gwa naggamba naddala okulekerera ensonga z'amaka nga akawungeezi batambula ng'abaami. Atwala ebyokwerinda mu ggombolola eno Mawanda Edward Charles ategeezezza nti bagenda kudda ku nkola ey'okwekolamu obukiiko obukuuma ebyalo n'okutuuza enkiiko ez'ebyokwerinda okuva ku miruka okulaba nga balwanyisa embeera eno.
Omwogezi wa polisi mu Greater Masaka Twaha Kasirye annyonnyodde nti omugenzi yatugiddwa butugibwa era nga polisi ebakanye n'ogw'okunoonyereza.